Touch my heart like no one else could touch my
like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Oh, Mukama, Tedia Kwekana. Oh, Tedia Riza Mukoma Konga Kwe. Nonya Sakwe Toro Nisisona. Naye Tedia Kwekana. Yes, Tedia Kwekana. Tedia Kwekana. Tedia Izokukoma Konga Kwe. Nonye Sakwe Toro Nisisona. Naye Tedia Kwekana. Tedia Kwekana. Tedia Kwekana. Tedia Kwekana. Tedia Izokukoma Konga Kwe. Nonye Sakwe Toro Nisisona. Naye Tedia Kwekana. There is no one else like you, Lord. There is none like you. No one else could touch my heart. No one else can touch my heart like you do. Transform me the way you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Oh, there is no one else like you, Lord. There is none like you. There is no one like you. No one else can touch my heart like you do. No one can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is no one like you, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Oh, Chitiwa Chomukama, Tewa Yansekana, Chitiwa Chom, Chireta Wentaula, Tewa Yakwenkana, Mukama Katonda Weya, Chitiwa Chom, Chitesa Muyaka Kwange, Chitiwa Chomukama, Chitiwa Chomukama, Tewa Yakwenkana, Chitiwa Chom, Chireta Wentaula, Mukama Katonda Weya, Chitesa Muyaka Kwange, Chitiwa Chomukama, Tewa Yakwenkana, Chitiwa Chom, Chireta Wentaula, Tewa Yakwenkana, Mukama Katonda Weya, Chitiwa Chom, Chitesa Muyaka Kwange.
simanyi kizibu kyonna yatewa okulisa Mukama asobola kubanga ekitiibwa kye kiteesembera yonna ekitiibwa ky'Omukama ekitiibwa ky'Omukama ekitiibwa ky'Omukama tewali akyekana nawe kikiriza waleero nawe kikituusa obulamu Katonda we Katonda waffe ekitiibwa kye kirakola emitima ekitiibwa kye kironda endwadde ekitiibwa ekitiibwa kye bwe kireeta enjawulo Katonda we omuyaga gwange Isirayiri mutungu yaleka ku kitiibwa ky'Omukama ennyanja emyufu terabika neyeeyawula Yonatani yashuka bwe yalaba ekitiibwa ky'Omukama ensi n'ekankana buli kitonde kyonna kyakunyama ekitiibwa ky'Omukama ekitiibwa ky'Omukama tewala kyekana
Yesu mwana wa Katonda Katonda omwesigwa twala akaseera kano nawe oyimusa eddoboozi lyo obeeko ebigambo byogera ng'osinza Mukama omutendereza kubanga ye Katonda amanyi okukamuma ntendo ge naawe oba oli mu ddiro lyo naawe oba oli n'abantu bo muyimusa erinnya lya Mukama nga temufuddeyo mbeera ki gye muyitamu mumusinze omugulumize omutendereze omuwe ekitiibwa omwebaze omugambe tewali akwenkana tewali kiyinza kusinga newankubadde covid yefudde embereje newankubadde coronavirus waali
naye osigala ng'osinga, osigala ng'oli w'amaanyi, ne mu mbeera ng'eno tewali akwenkana, osigala ng'osukkulumye ebintu byonna, osukkulumye amawanga, osukkulumye ab'ebitiibwa, osukkulumye ab'ebbeeyi, abalangira n'abambejja obasukkulumye, osukkulumye ensi n'eggulu, oli mukulu, oli munene, oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa. Tewali n'omu akwenkana, tewali n'omu akufaanana, tewali n'omu alinga ggwe, tewali n'omu. Oli Katonda omukulu, oli Katonda omwesigwa, oli Katonda ow'ekisa, oli Katonda ow'amazima, oli Katonda ow'amaanyi, oli Katonda omukulu ow'entiisa. Otenderezebwe ennaku zonna, ogulumizibwe, Kabaka w'abakabaka era Omukama w'abaami, kubanga tewali n'omu akwenkana. Bwe kibanga tewali akwenkana, ayi Katonda we tetumala ffe tusalawo okuweereza oyo asinga byonna, oyo asinga bonna. Omugezi yeekwata ku ggwe, kubanga tewali akusinga, wagguluwo tewali akusinga, era tabangawo, ayi tagenda kubeerawo. Osigala ng'oli Katonda, osigala ng'oli w'amaanyi, osigala ng'oli mukulu, osigala ng'oli munene, osigala ng'oli wa ntiisa, osigala ng'okola ebikulu n'eby'amaanyi n'eby'omuwendo mu baana b'abantu. Ogulumizibwe kubanga eggulu liryo n'ensi ntebe ya bigere ebyo. Tewali nnyumba ndala esobola kuzimbirwa okuggyako eyo gye weezimbira Mukama. Kyetuvudde tubeera wano ng'ennyumba ennamu, kyetuvudde tubeera wano ng'amayinja amalamu, amayinja amalamu agalangirira obwakabaka bwa Katonda, amayinja amalamu agoogera ku butuukirivu bw'oyo eyabanunula. Otenderezebwe era ogulumizibwe ng'eddoboozi ly'enjiri lifuluma okubuna amawanga. Oliwerekeza amaanyi go, likole ky'olitumidde, ayi Katonda wange, likole ky'olitumidde, lisumulule, liwonye, lirokole, linunule, likole eby'amaanyi, erinnya ly'ettukuvu liweebwe ekitiibwa era ligulumizibwe, ayi Kabaka bakabaka. Bwe lisanga Mukama wange ali ku kitanda nga yalemwa okuvaako, nga kwe yapalalayizingira, Mukama wange eddoboozi lyo limuwonye, limusumule, limugambe nti bamulamu. Lizeemu amaanyi namwandu ne mulekwa, lisumulula asibiddwa, libuulirwe eri omunaku ave mu bunaku bwe mu linnya lya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Omulema limuwe amaanyi, omufu limuzuukize mu linnya erya Yesu Kristo. Mukama omugenge limulongose mu linnya erya Yesu Kristo. Taata omulungi atagwawo, Katonda w'eggulu n'ensi, okola ebikulu n'eby'amaanyi, erinnya ly'ettukuvu liweebwe ekitiibwa. Weebazibwe ennaku zonna, otenderezebwe kubanga oli mukulu. Tewali alinga ggwe era tewali akwenkana. Ekitiibwa n'amatendo bidde gy'oli ennaku zonna mu linnya ery'omulenzi wa Yesu Kristo, omwana wo. Amen. Amen. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Tusanyuse okubalaba mwenna abooluganda abaagalwa. We are very happy to see all of you, our dear viewers. Mu kaseera kano ak'eddoboozi ly'enjiri, in this moment of the voice of the gospel, eribatuusibwako Healing Arena Worship Center. that is brought to you by Healing Arena Worship Center. Musumba Bizimungu nze nyimiridde mu maaso gammwe Pastor Bizimungu, it's me ministering to you mu linnya erya Mukama waffe Yesu in the Kristo. name of our Lord Jesus Neebaza Christ. Katonda atuwadde ekisa I want to bless the Lord who has given us the grace ekyokwongera okubeera mu maaso ge n'olwaleero. to continuously be in His presence even today. Kiba kisa kya Katonda. It is always the grace of the Lord. Tumwebaza Mukama olw'ekisa kye. We give Him glory for His grace. Tumwebaza olw'omukono gwe ogw'amaanyi. We give Him glory for His mighty hand. Tumwebaza olw'obulokozi bwe. We give Him glory for His salvation. Tumwebaza kubanga naawe ali naawe wooli. We give Him glory because He's where you are, wherever you Mu are. mbeera yonna gy'oyinza okuba ng'olimu, In any situation you may be in, njagala okugamba nti ali wamu I naawe. want to tell you that He is with you. Tasobola kukuleka mu kiseera eky'omuyaga bw'ekiti, You can never forsake in such a time of a storm. ate mwasinga okulabikira. And that is where He manifests so Mu vividly. mbeera ng'eno mwasinga okulabikira, In such a situation, that's how He manifests. kubanga gwe akusitula n'akuweka ku mugongo gwe, Because He carries you on His back, oba n'akussa ku kibegabega kye, or He puts you on His shoulder, eno embeera emu okutuukako. that the situation shall not affect
FG. kubanga era omubi bw'ayimusa enfuufu Because when the enemy raises up the tulina katonda stars, ayimusa omutindo we have a God who raises up a standard. erinnya lye ligulumizibwa ennaku zonna May his name be mu linnya glorified. lya mukama waffe yesu In the kristo name of our Lord oweebwa Jesus omukisa nga Christ. tugenda mu maaso n'okugabana ekigambo kya May katonda you be blessed as we share the word of God. wansi w'omuto ogamba nti olugendo lw'obulokozi Under the theme that says the journey of salvation. tumaze nawo nga tulaba ebisoomooza mu lugendo We have seen many days, we have come along the way when you're seeing the challenges that we meet along the journey. newankubadde buli kaseera nnyongera okufuna erinnya eddala lyensobola okubituuma bino Though I continuously get more names of what I can call them, mpulira nga sinaba kumatira ki kye nsobola okutuuma ekigambo kyo I feel I'm not yet satisfied on what I can name these challenges. naye nabaddeawo ekiro ne mpulira nga tuwaza ekigambo ekirala nti sinabisoomooza busoomooza But in the night, I felt the word popping into me that it's not only challenges, naye ebintu ebirina ekigendera ky'okuttira omuntu mu lugendo but they are disastrous things that come with an aim of killing somebody in the journey. kubanga buli kino kye twabadde twakalaba ebintu bina We have seen so far 4 things, naye byonna bisi but they are all of disastrous. ng'ekigendererwa kyabyo kyakutta muntu yenna ali mu lugendo luno And olw'obulokozi their intention is to kill any person who's in this journey of salvation. kati tobitwala ng'ebyokusaaga Do not take them as something for joke. kubanga okwegomba twakirabe nga kimaliza kissa omuntu Because evil desires, we saw that at the end of the day, they will kill someone. twalabe process yonna etandika n'okwegomba n'egyegwera kufa We saw the process which starts with the evil desires, at the end is death. bayibuli yatugambye nti omuntu atandika n'akwegomba Because the Bible told us somebody starts by desire, okwegomba ne kuzaala ekibi and desires give birth to sin. ekibi bwe kimala okukula When sin fully grows ne up, kizaala okufa it gives birth to death. n'ekibi kitandikira mu buto It means even sin starts at an infancy kitandika stage. mpola mpola It starts slowly by slowly. oyinza okutandikira mu masturbation You may start in a wematiza. oyinza okutandikira mu kwegomba bwegombi abawala abayitawo You may start when you're lusting over girls who are passing oyinza by. okutandikira mu kwegomba bintu by'abantu ng'okyegomba bwegombi You may start when you're just desiring other people's naye property. okwegomba mbukuba olubuto But the Bible says that these evil desires, they conceive. mu prosesi y'olubuto tetumanyi bbanga ki erumala olubuto olw'okwegomba luyinza oba lusuka ne ku lw'abantu In the process of the conception, we don't know the time that it lasts. It may be even beyond the normal pregnancy of even human beings. naye bwe lumala okukula ate mu ne luzaala ekibi But when it is fully grown, it gives birth to sin. kati ebintu bitandika bitonotono bwe bityo So things start when they are little by little. omuntu ayinza okutandika ng'alimbalimbako mpola mpola Somebody can start when they're just deceiving and lying. n'amaliriza mu bulimba muvuddemu obufere At the end of the day, they become con men out of their ate mu deception. bufere ne muvaamu okufa And from there being con men, they turns out to die. omwana omuvubuka atandika masturbating A young man starts when they are masturbating. n'amaliriza agenze muliyo obwenzi bwe nyini And at the end of the day, they go into real era fornication. ekiva mu bwenzi kufa After fornication is death. buli kintu kyonna kye tulaba no mutego gwa kufa Everything we see here, it is a trap for death. twalaba okwegomba So we saw evil desire. twalabye okubuusabuusa We saw doubts. twalabye okusinza ebifaananyi We saw worshipping idols. twalabye okwenda We saw sexual immorality. kati tugenda kulaba namba 5 Now we are going to see number 5. mukama atuwa omukisa naawe ng'owulira ekigambo kya May katonda God bless you as you listen to the word of the Lord. basima mukwano gyaffe abatulaba tubaaniriza mu linnya lya yesu Our pastors, friends who are watching us, who mukwano gyaffe are gya altar church our older friend pastors, who batabani are baffe bawala baffe our daughters and sons. mukama yongere obbawa omukisa May n'obbagabira God continue to bless you and abali mu provide mawanga for you. ag'enjawulo Those who are in different nations. tubasabira mukama yongere okubeera ku luuyi lwammwe We pray that the Lord will continuously be on your side. temutya mbeera yonna agenda bbawa Do obuwanguzi not be afraid of any situation. mu linnya lya mukama waffe victory. yesu kristo In the name of our Lord Jesus katugende mu Christ. kitabo ky'okubala Let's go into the book of Numbers. essula 21 Numbers 21. kubala essula 21 Numbers 21 tugenda kuva ku lunyiri okuna from verse 4. okubala 21 olunyiri lwakuna Numbers 21 verse 4 okutwala ku lunyiri lw'omusanvu up to verse 7. kansubire tufena tutuuseeyo
Let me hope that all of us have got there. ne basitula okuva ku lusozi Kola ne bagenda mu kkubo ery'ennyanja emyufu okwetoolola ensi ya Edomu. Obulamu bw'abantu ne bukeŋŋentererwa nnyo olw'olugendo. Then they journeyed from Mount Horeb by the way of the Red Sea to go around the land of Edom. And the soul of people became very discouraged on the way. Mujjukire tuli ku lugendo lw'obulokozi. Remember, we are still discussing under the theme, the journey of salvation. Naye tuli mu kweyambisa olugendo lwa Isirayiri But we are using the journey of the Israelites ng'ekifaananyi ekirungi as a good example ekitulaga olugendo lw'obulokozi lwe tulimu olwaleero. that shows us the journey of salvation that we are in today. So kino kyakulabirako kirungi nnyo. So this is a good example. Era wayagala okweraba mu ndabirwamu y'olugendo olwo. And if you want to see yourself in the mirror of your journey, Olugendo lwa Isirayiri ng'eva e Misiri ng'egenda mu nsi ensuubize endabirwamu nnungi gy'oli. the journey of Israel moving from Egypt to the promised land, it's a good Mu miracle. linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. In the name of our Lord Jesus Kati Christ. olunya olw'okwera bwe lugambe bwe luti olw'okutaano. Now verse 5 says, Olw'okwera lugambe mbwe abantu ne bakeŋŋentererwa nnyo olugendo. verse 4 said, and people are discouraged on the way. Olw'okutaano abantu ne boogera bubi ku Katonda ne ku Musa And people spoke against God and Moses. nti mwatujjira ki mu Misiri okutulinnyisa okufiira mu ddungu. Why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? Kubanga tewali kyakulya so tewali mazzi There is no food and no water. n'obulamu bwaffe butamiddwa ekyokulya kino ekyangu. And our soul loves for this worthless bread. Obulamu bwabwe butamiddwa ekyokulya ekyangu. Our souls now hate this worthless bread. Olw'omukaaga Mukama n'asindikira abantu emisota egy'omuliro ne giruma abantu bangi ne bafa ku Isirayiri. So the Lord sent fiery serpents among the people, and they bite the people, and many of the people of Israel died. Abantu ne bajja eri Musa ne bagamba nti twonoonye kubanga twayogera obubi ku Mukama ne ku ggwe. Saba Mukama atuggyeko emisota. Musa n'asabira abantu. Therefore the people came to Moses and said, we have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray to the Lord that he might take away the serpent from us. So Moses prayed for the people. Kati kino ekyawandika tukigatteko ekyawandiiko eky'Omubakkolize ekisooka essula 10:9. This scripture, let us align it with the scripture in 1 Corinthians chapter 10 verse 9. Abakkolize ekisooka 10:9 agamba bw'ati. 1 Corinthians chapter 10 verse 9. Era temukemanga Mukama waffe ng'abamu ku bo bwe baakema emisota egyo ne gibatta. No, let us not tempt Christ, as some of them also tempted the serpents, and they destroyed them. Eyo ye namba 5. Namba 5. That is number 5. Omutego gw'olina okwewala mu lugendo lw'obulokozi Another trap you're supposed to get rid of kwe kukema Mukama. is tempting the Lord. Tokemanga Mukama Katonda wo. Do not tempt the Lord your God. Kino ekyawandiikibwa kiri mu Matayo essula 4. This scripture is in Matthew chapter 4. Essula 4 Matthew chapter 4 olunyiriri lwa 7. verse 7. Mukama waffe Yesu Kristo ng'ali mu ddungu ng'ali mu kusaba. When our Lord Jesus Christ was in the wilderness and he was praying, Bayibuli egamba nti omubi najja n'amukema. the Bible says that the evil one, the devil, came and tempted Bino bye him. bigambo bye yamukema. And these are the words that he used. Bw'ova ku 16 agamba bw'ati. When you start from verse 6, he says, N'amugamba nti oba oli mwana wa Katonda buuka ogwe wansi kubanga kyawandiikibwa nti alikulagiririza bamalayika be mu mikono gyabwe balikuwanirira oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja.
And he said to him, If you are the Son of God, throw yourself down, for it is written, He shall give his angel charge over you, and in their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. Setaani ali mu quoting ebyawandiikibwa. No, the devil is quoting scripture. Kyannaku nnyo kubanga Setaani asobola okumanya ebyawandiikibwa nga tobimanyi. It is sorrowful that the devil knows scriptures when you don't know the scripture. Olina okubanga mu bulamu bw'olina ekigambo kya Katonda kikuyambe kubanga n'omubi amanye ebyawandiikibwa. You must have the word of God in your life so that it can help you, because even the devil knows scriptures. Olina n'okutegeera ani akulagira mu kigambo kya Katonda, si buli agamba mu kigambo kya Katonda nti kyabagamba kiba kituufu. You must get to know who's commanding you in the word of God. Not that every person who commands you in the word of God, what they are telling you is right. So olina n'okusaba omwoyo w'amagezi n'abeera ku bulamu bwo. So you must pray for the spirit of wisdom to be upon your life. Olina n'okusaba omwoyo akebera n'abeera ku bulamu bwo. You must ask and pray for the spirit of discernment to be upon your life. Tolowooza nti Setaani kuba agambye ekyawandiikibwa otambule nga kasa Setaani wadde Setaani naye alese ekyawandiikibwa. Nze kaneme kutambulirako Setaani ntambule ku kyawandiikibwa. Ani akulagidde? You are not supposed to think that, yes, even if the devil commands you, however much it is a scripture, you are supposed to follow it because the devil has commanded you. Ekyokubiri kigendererwa ki? What is the motive? Nayo kimatalinga motive ematalinga nnyo. The motive matters a lot. Malaya ajja kusomera ekyawandiika nga ayagala oyende naye. The prostitute who was read out a scripture for you when they want to sleep with you. Akuleetera engero musanvu. And they bring for you Proverbs 7. Njaze bulungi ekitanda kyange. That I've laid well my bed. N'omwami wange taliiwo. And my husband is not around. Yagenda lugendo alimalayo omwezi My mulamba. husband traveled and then he was. Ntereza ekiriri kyange jangu tusanyuke. I have laid my bed very well. Come and rejoice. Nga naawe ogamba kasa kyawandiikibwa. And you say, hey, it is a scripture. N'ogenda bugenzi. And you just go like that. Nedda. No. Ddala naani agamba ekyawandiikibwa ne motivu y'ekyo kyagamba. Si motivu y'ekyawandiikibwa ne motivu y'ekyagamba. You must examine the person who is telling you the scripture and the motive of the person reading out the scripture, not the motive of the scripture. Setaani n'akema Mukama waffe Yesu Kristo. And the devil tempted our Lord Jesus Christ. Yesu enjala yali emuluma. Was Jesus hungry? Yes, he was hungry. Yali amaze ennaku ana nga talya, kituufu yali amaze ana nga talya. Yes, he had lasted 40 days without eating. Olawo mala 12. You last only 12 Sawa hours. 12 zokka bwe ziti. Only 12 hours. N'owulya nga ebyenda biringa ebirimu omuyaga. And you start feeling a great storm in your Naye bala omusajja amaze ennaku 45 n'ekyotalya tanywa. But the man has lasted 40 days and nights when he's not eating and drinking. Bulijjo omubi atayiminga amanyi tutayinimingira mu mbeera y'obwetaavu. Every day the evil one, the enemy, knows how to time us in the times of need. N'ayagala kukwatiriza nga akootinga n'ebya Bayibuli kyegamba. And he wants to get you when he's quoting even what the Bible says. Yali amugamba nti kyusa n'amayinja gano tulye He was gafule telling emigaati. him that you change and make these stones into bread and meat Kubanga oli mwana wa Katonda. because you're the Son of God. Abamu bamanyindo bakema ne bagamba nti Bayibuli egamba nti munaalinnya ku misota tegibakolera kabi. Munaanywanga ekiro ekita tekibakolera kabi kati nywa obutwa. And some of them know even how to try you and get to you telling you that the Bible says you take poison and it will not harm you. So you take poison. Bw'omubuuza nywa bwaki? You ask them, why am I taking poison? Nywa bwaki? Why am I taking poison? Ndi mu competition naawe. Am I in a competition with you? Mubulizi w'enjiri omu. One evangelist, Yali ali mu kubuulira enjiri. he was preaching the gospel. Kati oli n'ajja n'amuleetera ekyawandiikibwa ekyo. And then one person brought to him that scripture. Bayibuli egamba nti munaazuukizanga abafu. The Bible says you will resurrect the dead. Akati jangu tulaba yimbo yiri wali kumpi ne w'obuulirira tugende ozuukiza abafu abali wali n'otuzuukizaayo omukimala. And you see the graveyard is close by where you were preaching from. Let's go, and even if you raise one person, it will be enough. Omubuulizi w'enjiri n'aba mugezi nnyo. And the evangelist was very wise. N'amugamba kitwala mulimbo kiki? And he said, why do we have to Ng'ate gwe w'oli wanaabuuza ekibuuzo. when you are here, Buliri naawe oli mufu. even you are dead. Kanzuukize gwe. Let me resurrect. N'amugamba nze ndi mulamu. And he said, no, me, I'm N'amugamba kati alive. oli mulamu tofaayo. And he said, if you are Kuno alive, omuntu alina ejjambiya wali. get a person who has a family, Bakutemeko omutwe. and then they will cut off your Ofe. head, and you die. Omala okufa. And after Nze you ngenda die, I'm kuzuukiza. going to resurrect you and back to life. Kati ng'ani ayinza okussaawo omutwe gwe baguteme. So who would put there his head to be cut off? Yabuuka busikitinaga leka n'adduka He n'agenda. just jumped away and then he ran away. Omubuulizi w'enjiri n'agenda mu maaso And n'enjiri. the evangelist went on preaching the gospel. Omukemi n'ajja eri Mukama waffe Yesu. The tempter came to our Lord Jesus Christ. Kituufu kyali kyawandiikibwa. Yes, it was written. Mu Zabbuli 91 olunyiriri lwa 11 n'olwa 12 In Psalms 91, verse 11 and 12. nti alikulagiriza bamalayika buuka tolyeko nawadde ku jjinja alikulagiriza bamalayika ne bakwatira mu He bbanga will charge his angels
angels over you, and then even if you die, you jump, you will not touch your foot. Tokkiriza njiri ya kusaakiriza. Do not allow that sarcastic Tokkiriza gospel. njiri ya kuyeeya. Do not allow that sarcastic gospel. Temukkiriza enjiri ngeri edda bwe twabiranga abato nga tuva ku ssomero nga abaana bakuŋŋaana ne bayeeya abaana babiri mulwane ani ow'amaanyi. Do not allow the gospel like back then when we used to come back from school and then all the children will gather up and say, you fight and we see who's powerful. Ezo empaka ez'obusirusiru temuziyingira mama wa Uganda. Those kind of contentions and foolish arguments. Era olw'okwabeerangawo kuyeeya mwamalizaamu mulwanyi. And because there was that sarcasm, at the end of the day you fall. Oluusi nga n'ennyindo ziri muvamu musaayi. And then at the end of the day, some of you was oozing out blood. Naye kubanga eri ataddewo omukono n'agamba nti omusajja akube wano. But because there was one who placed their palm and said, you tell kubanga eri asazizza akakoloboze n'agamba omusajja abuuka n'agamba omusajja yamu naye musajja. Oh, there is one who drew a line and said, the one who jumps over the line is a man. Kati olw'obuto wesanga nawe ogamba sha bwe sibuka bajja kundowooza nga talina maanyi. N'obuuka n'ogwa mu gaapu y'oli. And because of immaturity, childhoodness, and then you think, no, Engumi if I don't n'etandika. jump, you think I am weak. And then you jump and you fall. Etetaagisa nakwetaagisa. And you start fighting aimlessly. Pawulo kyava ayogera mu Bakolinso 13 Bakolinso ekisaawa 13 That is why Paul says in 1 Corinthians 13, n'agamba bwe nali omuto and he says, when I was young, nalowooza ng'omuto I thought like I nakola am. ng'omuto I did things as nayogera ng'omuto I spoke as naye bwe a namala okukula But when I grew up, nendeka I ebyekito. forsook things of childhood. Abooluganda obuto bwe bubeerawo tukola ebyekito. Brethren, when we are still immature, I do things of Ate childhood. ekyo si kye ekizibu. And that's not the problem. Ekizibu butakula The problem is failure to n'osigala mu buto. and you keep Awo doing wali obuzibu. childhoodness. And that is what Naye the Mukama problem waffe is. akimanyi But our Lord has tulina knows okuyita mu buto. we have to go through that stage. Naye Yesu yeebazibwe. But glory be to Mu Jesus. kukemebwa kuno kwonna Through all these yali temptations, amanyi he ekyokuddamu. knew the answer. Wadde Sitaani yakootinya ekyawandiika. Though the devil quoted the Naye ne scripture, Mukama waffe Yesu yalina ekyawandiika but ekisazaamu even ekya our Lord Setaani. Jesus Christ had a scripture to nullify and Kubanga cancel. motivu ya Setaani teyali ya bwakatonda. Because the motive of the devil was not a godly motive. Ebigendererwa byali bibi. His intentions were an evil. Yesu n'amuddamu mu lunyiri lw'omusanvu. And Jesus answered him in verse 7. Yesu n'amugamba nti Jesus answered him, kyawandiikibwa nate nti it is written again, tokemanga Mukama Katonda wo. you shall not tempt the Lord your God. Haleluya. Hallelujah. Tokemanga Mukama Katonda Do wo. not tempt the Lord your God. Kati bano abaana ba Isirayiri b'omu ddungu Now the children of Israel in the wilderness, baava mu mutego gw'omubi they fall into the trap of ne the bakema enemy, Mukama. and they tempted the Ne Lord. Bayibuli ne boogera bubi ku Musa ne Katonda. And the Bible says they speak ill about Moses and Lwaki God. mwatuleta okufiira mu ddungu? Why did you bring us to Ne die? in the beemulugunya. wilderness? And they complain. Bw'ogenda ne mu kitabo ky'Okuva era ojja kusanga bali okwemulugunya kw'amaanyi. And even when you go into the book of Exodus, you find that they complain. Naye a lot. tuyinza okusomayo We can read even there. akatusoke ky'amateeka Let's read the book of Deuteronomy. essula 16 Deuteronomy chapter 6. verse 16. Deuteronomy chapter 6, verse 16. Verse 16. 6:16. Uya 16. Temukemanga Mukama Katonda wammwe nga bwe mwamukemanga e Massa. Do not test the Lord your God as you tempted him. Do not tempt the Lord your God as you did in awe at Massa. Ku Massa baamukema batya? How did they tempt him? Njagala wulenge gye baakema Mukama Katonda we ku Massa. Listen how they tempted the Lord Okuva at Massa. 17 olunywa olusooka. Exodus 17, verse 1. Baakema batya Mukama Katonda? How did they tempt the Lord? Kubanga oyinza their God? okwebuuza Mukama mukema ntya? Because you may be wondering, how do I tempt Kati the wuli Lord? ensibuko y'okumukema yiino. Now listen to the source Ku of Massa the nga bakema Mukama Katonda waabwe. at Massa when they are tempting the Lord. Okuva essula 17 olunywa olusooka. Exodus 17, verse 1. Wulira. Ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne batambula okuva mu ddungu lya Siini ne mu bisulo byabwe mu kiragiro kya Mukama ne basula mu Lefidimu so nga tewali mazzi abantu banywe. Then all the congregation of the children of Israel set out on their journey from the wilderness of Sin, according to the commandment of the Lord, and camped in Rephidim, but there was no water for the people to drink. Abantu kyebaava bamuyombesa Musa ne boogera nti tuwa amazzi tunywe. Musa n'abagamba nti lwaki okunnyombesa nze?
Therefore the people contended with Moses and said, Give us water that we may drink. So Moses said to them, Why do you contend with me? Why do you contend with me? Lwaki okumukema Mukama? Why do you tempt the Lord? Eno ensibuko y'okukema Katonda. This is the source of tempting the Lord. Olwokusatu abantu ne baba n'ennyonta eyo ey'amazzi, abantu ne bamwemulugunyiza Musa ne boogera nti lwaki watujja e Misiri okututta ffe n'abaana baffe n'ebisolo byaffe n'ennyonta. Then the people complained. The people there thirsted for water, and they complained against Moses and said, Why is it you have brought us up out of Egypt to kill us and our children and our livestock with thirsty? Musa n'amukaabirira Mukama ng'ayogera nti n'abakola ntya abantu bano. And Moses cried to the Lord, saying, that what shall I do with these people? Babulawo katono bankuba amayinja. They are almost ready to stone me. Mukama n'amugamba Musa nti yita mu maaso g'abantu otwale wamu naawe ku bakadde ba Isirayiri n'omugogo gwe wakubya omugga ogukwate mu mukono gwo ogende. And the Lord said to Moses, Go on before the people and take with you some of the elders of Israel, and take in your hand your rod with which you struck the river, and go. Laba nze naayimirira mu maaso g'eyo ku lwazi ku Kolebu, naawe onookuba olwazi amazzi ganaavaamu abantu banywe. N'akola bw'atyo Musa mu maaso g'abakadde ba Isirayiri. Behold, I will stand before you there on the rock in Horeb, and you shall strike the rock, and the water will come out of it, that the people may drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel. N'atuuma ekifo erinnya lyakyo Massa ne Meriba olw'okuyomba kw'abaana ba Isirayiri, n'okuba nga baakema Mukama nga boogera nti Mukama ali mu ffe nanti ki. So he called the name of the place Massa and Meribah, because of the contention of the children of Israel, and because they tempted the Lord, saying, Is the Lord among us or not? Owulira ekibuuzo kye baabuuza? Are you listening to the question they asked? Mukama ali mu ffe nanti ki? Is the Lord among us or not? Bakema Mukama n'ebigambo byabwe. They are tempting the Lord with their words. Bakema Mukama n'emitima They are gyabwe. tempting the Lord with their hearts. Jjukira na waliwo twasomye wali mu kubala. Remember, even while we're reading now, Balina statements bakola nga za kema Katonda. they made statements which were of tempting the Lord. Abantu betugenda okunyomera emmere Mukama gy'abawadde. When people despise the food the Lord has given Ne them, bavuma emmannu. and they abused and spoke ill about Mubakooye it, emmere ennyangu. and they looked over the bread, Baagala emmere enzito. and they say they wanted real Baagala food. emmere They etegerekeka. wanted food that is of value. Basabira mmenyu mu ddungu. They are requesting for a menu in the wilderness. Waliwo ebintu tolina kusabira mu lugendo luno. There are some things you're not supposed to request for. Owulira owooluganda omwagalwa. Are you listening, brethren? Ng'amazima gennyini olina birinda bulinzi Mukama baba ayagale n'abikuwa. When the truth is, you have to wait for them. If the Lord so wishes, He gives them to you. N'esiddembe ly'obisaba. But it is not your right to ask for Luno them. olugendo. This is a journey. Waliwo bye tolina kulusabiramu. There are things you're not supposed to ask for, N'obirekera Mukama ng'ogamba bw'oti. and you leave them unto the Lord. saying, Let your will be done. Omugamba leka okwagala Singa nze bwe kwo njagala. not as I will it, Ninga gwe but bw'oyagala. as you will it. Naye abamu tudimandinze bitalina kudimandingirwa mu ddungu. But some of us have demanded for things that we are not supposed to demand for in the wilderness. Tebaagala mmere ennyangu. They didn't want low food. Beetamiddwa emmannu. They were Bakooye tired of emmere the eva mu manna. ggulu. They were tired of the food that comes from Abantu heaven. bakooye ekigambo kya Katonda. People are tired of the word of God. Bakooye ekigambo kya Katonda. They are tired of the word of God. Bawulira bye twogera bino tebikola nnyo. They do what we are saying, yeah, it doesn't work. Baagala ebizito. They want heavy things. Nze nyina ebintu ebimu byange ebinnuma. Me, there are some things that pain me. Ate mwe abaana ba Katonda twandibadde twekwasaganyamu ne tulenge tusolvinga ebizibu nga bye. And you, the children of God, who will work together and solve this. Eriyo nze ebintera okubeera nga nyina ekirugi. Some things that have caused me to have that urge within me. Nabadde ku Oh, mawulire that thing. ekiro I was on the news nga bali yesterday mu kulaga omuyimbi omu mu Uganda. when they were showing one of the artists in Uganda. Yakoze concert online. The artist did a concert online. Online concert. Online concert, Echukulu online. Muyimbi wansi. He is an artist of the world. Ali wano ensi eyagala ebyayo. The world enjoys and supports their things.
nga kyakola kyekino nange kyendi mukola wano What they were doing, it is what I'm doing here. naye abaddeko online nga bwe ndinako online ku ssaawa ze He or she was also online as I am. naye baagambye But they said, nti abantu abadde bali mu kumuwokinga live the people who were watching this artist live, baabadde mu mitwalo 3 they were in 30,000. mu mitwalo 3 30,000 abaana ba Katonda children of God. naye mwandyagadde ebyammwe Love your own things. naye ate nzika nkulya amazima kino kyo kituufu But let me tell you the truth. This is toyiranga the nti mu mitwalo 3 gyonna gye bali gye mulaba You cannot tell me that in among all the 30,000 temwabaddemu people, balokole are the born again who are not inclusive. naye ng'omulokole atula ku njiri ng'eyo n'agikirikirawo ng'agyaba live But the born again gets to such a sermon and they see it is live n'ayitawo and they click and they just n'ayitawo and they just close. tayagala it. giwulira They don't want to listen. manga To tayagala it. giwulira You know why they don't mmere want to nyangu It is a food which they feel it is not worth it. n'agiwulira n'agijajinga They listen to the gospel and they judge it and they close. abuulira bubi This Tamanyi man kubuulira. doesn't know how to preach. singa agenda mu musumbafe n'amutendeka If he goes and our pastor tells kubanga us, abantu balabanga ekigambo kya katonda tebakyetaaga nyo kiri awo because people think that they don't need the word of God as it is. naye ate ankubuulire kino kye kirimu obulamu But let me tell you, the life lies in kino this word. ky'ogaana bwe bulamu The one that you are refusing, this mu is life. lugendo lw'olimu nze naawe In the journey that you're in, me and biri you, by'otaako omutima si bye ebikutwala mu lugendo luno the things that you're putting your Era heart and tebikuyamba focus on, mu the things that lugendo are luno. hoping in this journey, and they are ekigenda not okuyamba mu lugendo luno kye kigambo kino kituli mu kubulya olwaleero what will help you in this journey is the word that we are preaching today. waliwo by'olina okwewala mu lugendo There are things you're supposed to get rid of in this journey. mitego They are bait of traps. n'okwemulugunyiza katonda Even complaining to the Lord, n'okubuusabuusa katonda doubting the Lord. egwo mutego munene nnyo That is a huge trap. okema mukama mutego Tempting the Lord, it is a mulabye trap. enkema gye bakemamu katonda You see how they tempt the Lord. ne bayombesa musa And they complained against ne Moses. bayombesa katonda They complained against God. watuleetera ki mu ddungu Why did you bring us in this ffe n'abaana desert? baffe n'ensolo zaffe okufiiramu Us ennyonta and our children and our animals to die of thirst. tetumanyi kusaba We don't even know how to pray. ekintu kye bandibadde bagenda mu maaso ga mukama ne baappreciating Instead of going before the Lord, never see him. tukumanyi gwe watujja mu nsi We ey'emisiri know it's you that got us from the land of twakula bye wakola We saw the mighty things you did. tewali yabitunyumiza Nobody told us. twabiraba about n'amaaso it. We saw gaffe it with our eyes. watununula mu passover You redeemed us from the watuyisa mu nyanja emyufu nga bayita ku lukalu You made us go through the nga Red Sea n'ebyokusaba weebiri by the dry land. n'ebyokwebaza weebiri They had things to pray for and even n'oluganda did naye us. tukumanyi oli w'amaanyi And they would have said, you know, bwe you're yatuyisa mu nyanja emyufu You made us come through the by osobola the otuwa Red amazzi Sea. mu You ddungu can wano give us water in the wilderness. olina amaanyi agatuwa amazzi You have the strength and the amazima power. kati nandibawadde omukisa Indeed, God would have blessed naye them. mukama yabanyiigira But the Lord was angered katonda against them. teyabasiima The Lord did not take pleasure kubanga in ebintu them abihandolinga bubi because they handled things in a mu bad lugendo no way. tohandolinga oba ensonga In this journey, do not handle things odde in a mu bad way. siyomberamu And then you start odde mu arguing with kuyombesa omusumba you start arguing with your kale pastor. abala bali mu kuwa abantu baabwe Other people, they are giving things naye to their musumba pastor. waffe tafuddeeyo And our pastor doesn't even talina care. nakyatuwa He has not even given us tatuwadde anything. wadde kawunga He has not even given us ddala money. banankanyo bali mu kuwa abantu baabwe The so and so they are giving their people. kankubuulire Let me tell you. ekyo olwo oluyombo kiruveeko Stop that contention. genda mu maaso ga mukama Go before the Lord ojjukire bye yakolera and remember the things He has bw'omala done. obijjukira obimugambe After remembering, tell bw'omala him. obimuga omugambe n'omugamba And ensonga after telling him, tell him your issue. alina kapasite esobola okukulisa He has obusobozi to feed you. n'okusinga musumba musa bwe yandikuliisiza More than even Pastor Moses would have fed you. alina kapasite esobola He okukunywesa has the capacity to feed you n'okusinga what you kapasite drink. mu musa bwe yandibadde akunywesa More than what Pastor Moses would alina have done. kapasite esobola okwambaliza mu He ddungu has the capacity to clothe in the wilderness. alina obusobozi obusobola okukuumira mu He ddungu has oli the mulamu capacity to keep you and sustain you in the wilderness when you're asobola alive. okukola ebinene mu ddungu ne He weewuunya can do great things in the wilderness and you'll be amazed. asobola okuteeka emigga mu ddungu He can make streams in the wilderness. asobola springs and okutema ekkubo mu He ddungu can make a way in the wilderness. asobola okukola ebinene He n'ebyamaanyi can do great and mighty things. teweetaaga kudda awo atodde mu kumuyombesa You don't need to get there and then you start complaining. tomukema You don't need to test him. tomukema You don't need to tempt him. mutaana okuyanga abantu bakama bamwe bagambawo oba muyisiza bubi ng'olina engeri gyohandolinza obi ebintu And you usually hear your bosses when they're telling you when you've mishandled things. babagezaawo okukuwoninga nagamba nti don't tempt me When they're trying to warn you, Nagamba, Tonkema.
kubanga lwaki agala don't tempt me Watch a gamba to don't tempt me. amanyi He knows nti bw'ogenda maaso n'okukola by'oli mu kukola ng'oyogere when you go on doing and saying whatever you're saying, ojja muleetera ekikema akugobe ku mulimu you give him a temptation and you chase you away from ojja him. muleetera ekikema akusibe You give him a temptation and you imprison bwe you. kibanga baboosi balina amaanyi agayinza okukola ekyo If our bosses have the power to do that, katonda waffe asingawo nnyo our God goes over them. bayibuli egambye The Bible says, abaamukema those who tempt him, n'abasindikira emisoto and he gy'omuliro said to them, fiery serpents. era okumakya ne badde mbuuza omuntu omusota bayitanga dragon ne mugamba guno omusota gwali gubaddewo And today in the morning, that's when I was asking somebody about the dragon, if it has ever ate existed. mubuuza guno omusota gye guli nanga gyabeerawo kko naye kyeka ggwawo And I asked him, do these snakes still exist? And he said they are ever existed, but I don't think they are still around. kitera nnyo okubeera ku buddagala abachina bwe bakola kuliko ekintu ekiringa omusota ekifulumya omuliro omukamu These dragons, they are usually on the things that the Chinese make, where there is like a dragon which is oozing out fire. kati mbugobe gwabanga gulwana gwawandanga muliro So every time it was fighting, it used to vomit out fire. abaana ba isirayiri bagutesitingako And the children of Israel tested it. ng'omusota gwa muliro When it was a fiery, gugira guje bukuwandula omuliro ng'oluwedde it would just vomit out to you the fire. baafa bangi They died naye many of them. ng'ekibatta But what killed them kukema mukama is tempting the mu Lord. kifo ekyokukema mukama Instead of tempting the Lord, ng'omwemulugunyiza when you're complaining, beera nga yobu be like Job, eyagamba tetugenda kuba na birungi byere who said we shall not have only good things. mu ssuula ye ey'okubiri In Job chapter 2, nga mukazi wa mulumbe amugamba nakalo kyamuliko when the wife had attacked him and was saying, I used ojja to. gisoma essuula eryokubiri ya yobu You read chapter 2, olabe yobu bwe yamudda and you see how Job responded. abushe yobu mwewunya ye mu kifo ekyokuyombesa katonda okumwemulugunyiza I'm amazed by Job. Instead of complaining and arguing with the Lord, mu kifo ekyokukolimira katonda instead of cursing the Lord, yakolimira olunaku lwe yazaalibwako he cursed the day he was born. ojja kusoma essuula eyokusatu You read chapter 3, olabe yo obusungu yabumalira ku lunaku olwazaalibwako and you see that he poured out his wrath on the day, n'alukolimira and he cursed it. kati mu kifo kyokumala ebiseera okukolimira katonda Instead of cursing the Lord, ate ng'ebikolimo mukama tebimukwata and yet your curses can kikyo never okumala land you. ebiseera ng'omwemulugunyiza Instead of spending your mu time kifo on your kyokumala ebiseera nga oli mu kwogera ojjayo obusungu bw'ogyali instead of spending your time when you're pouring out your anger to him, mala ebiseera ng'ogulumiza erinnya lye spend your time when you glorify newa mu him. mbeera efaanana etya Even if you're in what kind of tokyusa condition, akalayo never change your n'ova color, ku mukama and you give up on the Lord, n'ova ku mukama and you give up on nga the bali Lord. abali ku masa As the other people were at Massa, bwe baafuuka as they turned kubanga out, emisolo gyabaluma because the CIS naye olwokuba musumba mose ali musumba because Pastor Moses was a pastor. bwe baakaabira katonda When he cried out to the ne Lord, bamugamba mutwegayirire atusaasire and they said, you ask the Lord to have mercy. twamwogeddeko bubi We spoke ill about naawe him. twakogeddeko bubi We even spoke ill sooka about him. olowooza emirundi emeka gy'oyogera obuli ku mukama First, think and meditate. How many times do you speak ill about olw'embeera gy'oli mu kuyita because of the situation you're going through? naye nga weerabidde nti wali omulimu gwali omujuliddeko But when you're forgetting, there is a time you've ever testified about him. ng'akoze bulungi gy'oli When you're done good at ng'alina by'akoze when he has done great things, ng'alina entalo when he has z'akulwanidde fought for you battles. kati otuuse mu kanyomero ka tesiti ate oli mu kumwevuma Now you've got on that village or a town center of tests. Now you ate are obutuvumisa katonda buntu butono nnyo and the things that cause us to speak ill about the nnyota Lord emulumye is thirsty. avuma katonda Now is abusing ne the Lord. bajereka n'emmere ya mukama And they even spoke ill about the food of God. n'ogereka ekigambo kya katonda You spoke ill about the word of nze the nyinza Lord. n'okuba nga mbuulira buli kituufu Me, I may not be a good preacher, ng'eddoboozi yange si ly'eddungi when my ekituufu voice is not the naye best ekigambo voice, kya mukama kisigala kigambo kya but the word katonda of the Lord remains to be the word of the gwe Lord. piikinga ekigambo kya You katonda pick the word of the Lord ky'oba otwala and take that. ddayo otula osoma ebyawandika bye nkuwadde Go back and read the scriptures I've given you. mwoyo omutukuvu ali wamu nawe The agenda Holy Spirit kukubuulira is together with you and he will tell agenda you. kuyamba ayogera na bulungi n'okusinga He will bizibu help you because he speaks much better newankubadde than nange you. yanjogereramu Though he speaks through me, noyinza okuba nga olina obuzibu gye but you may have problems. sikulabikira bulungi Maybe my appearance naye is not good, tofaayo lwekyo but don't worry about that. tofaayo lwekyo Don't worry about faayo that. lw'ekigambo kya mukama kye nkubuulira Pay your olwaleero attention and concentrate on the word of God. that I've given you. weegendereze mu lugendo lw'oli mu Be kutambula careful in the journey that kubanga you're lugendo lwa bulokozi because it's a journey of lukutwala mu salvation. It is buwanguzi taking you to victory. togezaako n'olukoleramu ensobi Never make any mistakes in the journey. kubanga buli nsobi Because gy'olukoleramu every mistake you make in the journey, ekivaamu kufa the end point is death. saandikwagaliza I kufa wouldn't wish death for you. nandikwagaliza I would obulamu wish life for you. mu linnya lya mukama In the waffe name of Yesu our Lord Jesus so Christ. nkusaba olugano So I mwange request you, brethren, oleme kwemulugunyiza mu do lugendo not complain in the journey. oleme kuvumira mu lugendo Do not abuse in the journey. oleme kemera katonda mu lugendo Do not tempt the Lord in the journey. mu kifo eky'omukemu Instead of tempting him, musabe you pray. bano kye bandisembezaayo kye baasooka
tebandisoose tebasembyayo. What they would have done at first, that's what they did at the last point. Ate naffe mulamu bwaffe tube tuli. And even us in our lives, that's what we do. Tumala kwonoona etwogera After twonoonye mu maaso sinning, ga and then Mukama. that's when we go before the Lord and we say, I've sinned before you. Twonoonye mu maaso ga We have Mukama. sinned before the Lord. Saa Mukama atusaasire. Lord, we pray you have mercy. Ninga lwolina chance osobola obikola obulungi. And when you had a chance to do things well, Kati watannabagenda mu mbeera efaanako now bwe. you who has not yet gone into such a situation, Togezaako n'ogwa mu mbeera do not go into that ey'okukema situation Mukama of Katonda. tempting the Lord. Tebamukema. They don't tempt the Lord. Tomugezesa. Do not tempt him. Kubanga ate omugezesa Because when you tempt biyinza him, okubeera ebibi. things will not be good. Nabagambye I told you, buli kigezo ekiri mu lugendo every test in the journey, kinoonya kutta. every test and every trial that comes in the journey, it looks out for killing Buli you. ky'osisinkana mu lugendo luno kinoonya kutta. Every challenge that you meet in the journey, it is Kati disastrous. olina And okubeera very very so careful. you need to be omwegendereza Olina nnyo, okubeera sensitive. olina okubeera nga oli mwegendereza nnyo. Omwoyo walina kubanga alengera amangu. Your spirit might be weak and very sharp. Kubanga Mukama tasobola kutemputinga kusinga bw'osobola. Because the Lord cannot test you beyond what you can be able to do. Ye bw'atyo ekyo ekisa ky'alina That gy'oli. is the grace He has upon Naye us. ate ggwe omukema beyond. But you tempt Him beyond. N'omugezesa beyond. You tempt Him beyond. Mukama ye kivaamu n'agamba nti ono alina n'oyagamba Musa nti bano kambasaanyewo okukolereyo eggwanga eddala. There is a place where He told Moses that let me destroy all these ones and I'll make another nation. Musa n'amugamba n'amugamba tokikola bw'otyo. And Moses pleaded and said, don't do Kiriwulikka that. bubi. It will appear bad. Abooluganda baagala. Brethren, Tulina chance we have a chance esobola okuweereza to Katonda serve the nga Lord, tetumukemye. but you're not tempting Him. Esobola okugumiikiriza mu Mukama. That can be patient in the Esobola Lord. okulindirira That Mukama can wait until the mu Lord biro ebituufu in the right time n'atukola and obulungi. will do us good. Jjukira Remember nti buli kikemo kyonna ky'osinkana mu lugendo luno, that every temptation you meet in the journey, emabega waakyo behind it, bw'omala okukisomoka after crossing, waliyo obujulizi. there is a testimony. Kati obujulizi obwo That testimony, bw'oba ofokasingako focus on that okusinga ofokasinga ku lusozi oluli mu instead of maaso. focusing on the mountain before you. Totunuulirayo kikemo kiri mu maaso Do go, not look at the temptation, wabula before tunuulira you, obujulizi bw'ogenda but okuba look nabwo at the bw'omaze okiyitamu. testimony that you're going to get after this test. Kubanga oluvannyuma lw'ekikemo Because after every test, waliwo obujulizi there is a obulungi. testimony. Ogenda kubeera You're w'amaanyi, going to be powerful. ogenda kuba n'obujulizi You're going to have a obw'amaanyi. great testimony. Bw'onoobanga obibuulira When abantu you'll be preaching it, bajja kwewuunya engeri Mukama you'll gy'akuwa be ekisa. amazed at how the Lord will Ate ojja kuba olina abalala and b'ozingi you'll be building up in other people. nabo okugumiikiriza mu lugendo That olwo. they'll also be patient in the So journey. tokema Mukama Katonda wo, So do not test the Lord your tovuma God, Mukama Katonda wo, and do not abuse the tonyoma Lord. Mukama Katonda Do wo, not despise the Lord, kubanga kye ky'okuddamu because kyo He is your answer. mu linnya lya Mukama In the waffe name of Yesu our Lord Kristo, Jesus Christ, Omwana wa the Katonda Son of omulamu. the living God. Mukama abawo omukisa. May God bless you. Bw'obanga oli eyo If you're there ng'owulira oyagala kusabira wamu naye ng'oyagala kwatula and bulokozi you feel you want to pray with me and you want to confess salvation, nga tokkirizangako Yesu kubeera mulokozi w'obulamu bwo, when you never believed and allowed Jesus Christ to be the ng'oyagala Lord of your kwatula life, Yesu abeere omulokozi when you w'obulamu want bwo, to confess Jesus to be the Savior of your life, osobola otandika olugendo lw'obulokozi nga oli mugumu, that you can embark on this journey of salvation when you are strong, kubanga Yesu alubeeramu. because Jesus is Kankuyambe kweyatula ebigambo bino. Let me help you and you confess this Gamba nti word. ayi Mukama Katonda So wange, Lord Jesus, kwebaza olw'ekigambo kyo I thank you because of your kye word mpulidde. which I've heard. Mpulira okusalawo mu mutima gwange I feel to make a decision in my heart okukkiriza okubeera omulokozi to w'obulamu accept you bwange. to be the Savior of my life. Nange njagala kutambula lugendo I luno. want also to move this journey. Ntegedde sisobola lutambula nga sikulina. I realize I can't move it without you. Njagala onnyambe ntambule I olugendo luno want you to help me to move this nga ndi journey. muwanguzi But n'okukirawo. I'm more than a conqueror. Nsaba onsonyiwe ebibi I pray byange. that you forgive me of my sins. Nsaba onsonyiwe byonna bye I nkoze. pray that you forgive me of what I've done. Nkuvodde, I have spoken ill about Nkuvumye. you. I have abused you. nkukemye, I have tempted you. nkoze buli kibi kyonna. I've done every sin. Nsaba kusaasirwa. But I pray for your grace and Onunule mercy, omwoyo that gwange. you redeem my soul, Onzigye mu that kuzikirira. you pick me from Oteeke mu bulamu destruction, obutaggwaawo. and you put me into life. Kukkiriza and Yesu I believe you, okubeera Jesus, omulokozi to be w'obulamu the bwange. Savior of my life. Era njatula n'akamwa I kange confess with my mouth okulokolebwa to be saved. mu linnya lya Mukama In the waffe name Yesu of our Kristo, Lord Jesus Mwana wa Christ, Katonda the Son omulamu. of the living God. Amiina. Amen. Kitange omulungi nkwebaza, Father, I thank you. kubanga ne leero ekigambo ekyo kibuuliddwa. Because even today your word has been preached. Eddoboozi ly'enjiri ligenze. The voice of the gospel has Nsaba come. oliwerekeza amaanyi go, I pray that you accompany it with likole your power. ky'olitumidde, Do what you've said it to lireme do. kudda nga That it do lyereere. not come back empty. Naye lireete But ebirimba you
bring all the lireete harvest. amakungula Bring a amalungi, harvest, a good harvest. likungule emyoyo Bring a harvest of nga souls gijja eri when Kristo. they're coming to Christ. W'omukisa buli muntu Bless yenna every person atuukiddwako ekigambo who kye, this word has got alive, n'aba ng'alina decision and there is a decision gy'afunye mu bulamu that they bwe have got in their mu life, lugendo lwali mu and the kutambula, journey they have, n'aba ng'ategedde and they have understood. Mwoyo Mutukuvu beera wamu naye, The Holy Spirit be with them, omuwe amaanyi okuwangula. empower them to overcome. Tabeeranga omuntu atema Mukama, That there will not be people who tempt the Lord. tabeeranga omuntu There will eyeegomba, not be people who covet. tabeeranga omuntu eyeemulugunyiza There mu will not be lugendo, people who are complaining. tabeeranga omuntu ayendera mu There lugendo will lwo, be people who practice naye immorality. abeera omuwanguzi mu buli There mbeera will be yonna. people who are victors in every situation. Era buli mitego And egy'okufa every schemes and of death egimutega mu lugendo luno, and traps of death that have omuwe amaanyi agagiwangula give them the power to mu overcome. linnya lya Yesu In the Kristo, name of Jesus omwana wa Christ, Katonda omulamu. the Son of the Obakola Living. obulungi May Mukama, you do good to them, ne mu Lord. kiseera kye tulimu Even in the time ekya kalantiini of quarantine, eri mu nsi yonna, which is in the entire world. okituyiseemu nga tuli bawanguzi n'okukirawo, May you make it go through us when we are more. okiyiseemu abaana bo nga bawanguzi n'okukirawo. May you make us go through it when we are more than conquerors. Ekisa kyo kibeere ku bulamu May bwabwe, your grace be and amaanyi go gabeere ku bulamu bwabwe, may your power be omukono upon them. ogw'amaanyi gubeere ku May bulamu your bwabwe, mighty hand be upon their lives. ekigambo kyo May kibawonye, your word heal them. ekigambo kyo May kibasumulule, your word deliver them. ekigambo kyo kibawe May ekisa, your word give them ekigambo grace. kyo kibawe May amaanyi, your word give them ekigambo kyo power. kibaleetera May essanyu your word give them joy n'okutabagana and reconciliation n'okubeera emirembe and being at peace. mu Mukama waffe Yesu In our Kristo. Lord Jesus Christ. Amiina. Amen. Weebale Mukama, Thank you, Jesus. ekitiibwa n'amatendo bikuddire. Glory and honor be done. Mukama abawe omukisa May God abooluganda bless you, brethren. okubanga mubadde okulancawe, Having tuned into the lunch tukkiriza hour, Mukama nga bali omulamu, we believe the Lord has seen n'enkya it. tujja kuddamu Even tukwatagana tomorrow we shall mu come linnya lya back Mukama waffe in Yesu the name of Kristo. our Lord Jesus Tubaagala Christ. nnyo, We love you so much. tubasabira, We pray for you. tukkiriza nti Mukama And we believe that nga bw'ali omulamu as He lives, n'ekigambo kye nga and kiramu, as His word lives, agenda He's basomosa, going to make you ajja prosper. tusomosa. He's going to make you Oluvannyuma lwa bino prosper. byonna And after all this, tugenda kuba n'obujulizi we shall obw'amaanyi. have a living Mukama testimony. bakole bulungi, May God do good to abawe you. olunaku May He olulungi, give you a good abawe day. akawungeezi May He give you a akalungi, good evening. abakole ebyekisa, May He do gracious abawe things. obujulizi May He give you a mu linnya lya testimony. Yesu In the Kristo. name of our Lord Jesus Christ. Amiina. Amen. Amen.